wano wajja ekibuuzo nti kati n'ebibi bye twaleka nabyo biriragibwa. Ndisonyiwa obutali butuukirivu bwammwe n'ekibi kyammwe sigenda kukijjukira nate. Oye Katonda agambye nti nsonyiwa ne mu kijjukizo ne nkijjamu. Kasita weenenya ekibi mbu mazima Katonda n'asonyiwa, asonyiwira ddala. Bayibuli egamba nti asonyiira ddala nnyo. Ekigambo asonyiira ddala nnyo kitegeeza asukka ne kukusonyiwa, n'ajjirawo ddala ne evidensi y'okuba nti omuntu yali akoze ekibi. Era singa Katonda yali ajjukira ebibi byaffe, olwo tewandibaddewo agenda mu ggulu. Naye okubisangula n'okubyerabirira ddala kyekiwa Maulini omukisa gw'okuyingira mu ggulu ng'alinga atayonoonangako.